biri ez'okumaca. Ennaku zaffe 14 ez'okusaba n'okusiiba eziggulangawo omwezi zikyagenda mu maaso. Omukkiriza yenna omulokole n'atali mulokole twegatteko. Kino ky'ekisiibo ekisembayo ekigwa mu ttulubeeryo. So n'olwekyo tosigalira. Ajjukira tuyina Vision Night naye eri ku mulyango ekonkona. So n'olwekyo obaako n'ekyokola wakiri waneeno mu nnaku zino ezisembayo tugende okutuuka wali eri nga Mukama Katonda aliko byakoze kubanga bingi nnyo. Tubigezezzaako, tulafuubanye, tukola buli kimu naye ng'ate oba olyawo biganye. Kati keekadde okukyukira omutonzi mu ngeri etali ya kusaaga ate naye abeere ng'agenda mu maaso n'okuba ng'atugondezaamuko ku mbeera. Omulwadde togenda kufa, guma mira eddagala ly'emmere abakujjanjaba nabo bazzeemuko ku maanyi. Gwayita mu kusomozebwa okulala kwonna naawe nkugamba nti bwe bujulizi obw'enkya ogenda kuvaamu nga oli muntu atagenda kuddamu nate kunyeenyezebwa. N'olwekyo gwe weeyambe nga bw'okoowola Mukama Katonda byonna tubiyitemu. Nkukubiriza nga tonaba kuva waka koowoola omutonzi akuwerekere akukomyewo ate mirembe kubanga obuvuyo bungi nnyo ensangi zino. Nise Nabwire Ebustemani Yengo district Busia ndi Musamya Mugwe ndina Mukombe Nabwire omwekifulu wali obwaswa mbahesaho muno hamba beresi Faruku yesi yanjiraawo osanga alina omunenda hagambo hamanyire mu Lusanja ati halala hati nze siri Mukombe mbabuuza ziri Muganda akati nga ogati ndi wafumbe ndi wachi owente akati gogamba oli wante ndi Muganda owente simute wente. Good morning. Wazoti atu yokumiddeko ekyamazima nkugamba nti anaali obwami tatya nkubaka ekaddozi kuke obeeko n'ekyokola ekyenjawulo. Kikulu kya byonna byonna byegenda okukola bikwase Mukama Katonda yasobola nate okukwasizaako mbuli mbeera. Ewatali Mukama Katonda kujjukiza era nkigamba nti abakuuma ekibuga bakumira bwereere. Buli kimu ekigenda mu maaso kimukwase ye yekka lyekkubo era ye yekka asobola okuddamu essaala zo. Abakusojja bakuvumirira bakwase Mukama Katonda ajja okubagonza emitima gyabwe. Good morning program omusunsuze Semagana Faruku Sesaz muzzukulu wa Katongole. Ya tutambulira awo mpola mpola 225 ali wala nnyo ba alabikanga atuuse mu myaka giri yalinga wala naye kati ennaku zino kati tugenda okulaba ettondo ly'amafuta ligenda okusooka okuva mu mafuta gaffe ag'e Uganda 225 ekyali ebikolebwa bingi ebirina okuba nga bitereezebwa bakyazimba ekisaawe ky'ennyonyi Eldron mu bitundu eby'ehoimeeyo naye nga 225 baatugambye nti wanaatuukira bw'ati mujja kuba mutandise okulaba ekiva mu anti kinene nnyo kirina okuba nga balina ennyonyi ezijja okugwa. By the way egenda kubeera the second largest airport egenda kuba nga eddira ekisaawe eky'Entebbe wali eri kitutte ebbanga ddene kubanga emyaka gitambudde okuva twazuula amafuta. Abantu bangi beebuuza amafuta gagenda vaamu ssente mmeka na Uganda agenda ganyulwamu ddi ye omuntu wa wansi afuniramu obwa akadde kano akubanga ndowooza kati kitwalabyeko olunaku olwajjo olwo tutandise ekisaawe mafuta byonna byebyo nyina essuubi singa oba oli atupale tugenda kugasa enjegera muno naye bagenda kufuluma kiba kitegeeza ate baba bamatusazeeko kiba kitegeeza nti naffe tukuba mu tooki okusobola okulaba nga tufuna equipments ebyaffe lwaki ebiri mu ggwanga ate bigenda emitala w'amayanja okuba gye bagenda okubikolera era mu mbeera y'emu abannaffe naddala bali ku ttaka kubanga compensation kintu kikulu pepe zigenda okuyita nekyandibadde kyankizo ati banabanga tulowooza 225 ganyulwa amafuta naye pepe zigenda okuyita ku nsonga ya compensation business loss n'ebintu ebirala kintu kyankizo nnyo naddala ku muntu wa wansi okusobola okulaba nate nga eggwanga litambula bulungi tusuubira kijja kutambula bulungi but atutegeeze contract ezo ezasayiningiddwa ekyo nakyo kintu kikulu contract ezasayiningiddwa atuleme okuwulira nti mwalimu obuwaayiro tuleme kugamba ai nekyandibadde kyankizo naddala bakuba parliament kubanga mwe mubirimu kati ffe tutunuulidde mmwe ebizibu byonna n'emigezo bano gyonna eginaava mu nteekateeka z'amafuta tujja kutunamu ababaka baffe abatukiikirira mwawooza nga bitambudde bulungi abantu basasuddwa. That's my concern about it. Naye nga ndi musanyufu olwekyo anti abantu bagamba nti amafuta gano ensi ezimu eyinza okubeera blessing oba curse. Tetwagala kubeera amafuta ga Uganda gafuuke curse oba ekikolimo oba ekivumo nga bagasinga kale tetwagazuula. Ekyatukiddwako olunaku olwajjo okubanga bayisizza bbiiru eno eya East Africa pipeline crude oil pipeline 2021 amendment eyo gye bakoze ndowooza yaleseewo heated debate mu parliament y'eggwanga tusuubira nti
bakkanyiza tebayisiza out of excitement naye bakkanyiza ne bayisa ebbago erigenda tulula ebintu ebyenjawulo abantu bano abagenda okuyisibwa omudumu okuva e Hoima okutambula okutuuka mu kitundu eky'ettanga eri mu Tanzania abantu bwe bagenda okubanga bayisa omudumu ogwo bagenda compensatingibwa batya kubanga otunula ekintu kye bayita local content bannayuganda bameka bagenda okubeera nga bali mu kampani zino kubanga tinotwogera olwaleero wakyaliwo okusikomuka ku kampani ezirina okubanga sofando ziringa oba nnya tumanyiko Total Unok n'endala ezigenda okubanga zisima amafuta gano munnayuganda munnansi okubanga ye akifunamu kitunda local content omuntu wali eyo agenda okuba kuba bana bazimbyeyo airport tusubira baliraana abalinanyawo supplying ebintu abagenda okuwaayo ebintu ebyenjawulo abakozi casual labor nga wakiri bannayuganda nga tebaleesa ati bagwira kuva eri byonna babitunulidde olunaku olwajjo okulaba ensimbi ezigenda okuva mu mafuta ndowooza kyebagenda okuzzaako Unok erina okuba nga ennyonnyola Uganda National Oil Company ennyonnyola abantu nti ensimbi amafuta agenda okuba nga gasimwa tugenda tutandika na barrel meka abantu bagenda kuba nga bafuniramu wa sente tugenda tunda sente meka naye oba oliawo 2025 wanaatuukira ate ensi ezimu zijja kuba zivudde mu nsonga ya gasoline ng'ate oba oliawo gali bagenze ku masannyalaze baganjuba oba siwala nnyo naye siwala naye nga twandibadde twebuuza oba oliawo ekitannaba kunnyonnyolwa kyekino Uganda esigazza shares za bitundu bimeka ku 100 mu mafuta gano Uganda erina shares mmeka ku 10 ku kisaawe kyetugamba nti kigenda kubanga kiddirira ekyentebe obunene tukimanyi bulungi nnyo nti waneno mu Uganda ebintu ebisinga batukwasizaako tewali kintu kyetukola nga twetengeredde mu process y'okutukwasizaako wabeerawo enzikiriziganya ezituukibwako either abantu banene ababeera batukwasirizaako ekintu nga bagenda kujja nsimbi mu kintu kye batuyambyeko okukola oba si kyo nga nabo tubawaddeko percentage of shares gye balina okuwuninga muno so kaakati bwe kibanga Uganda teina migabo 10 ku 10 kale 10 ku 10 Uganda bwe banga teina migabo wakiri 7 ku 10 kitegeeza I think tuleka tumu 15%. Nedda it is about waliwo abalinako 41 then abalinako ndowooza 59 around there kubanga otunulira kintu kino kinene ate nga balina endagano nyingi ze baakola kuba n'abaka bennyini endagano ze twogerako baziwandiika mwaka gwa 2008 ne babateerayo pabaka ba parliament naye n'okutuuka olwo baga nti twabanga ku ndagaano teziriiyo in fact awe wali obuzibu nze nga bwe ntya nti omubaka wa parliament kale nze omuntu wa wansi bennyime naye omuntu gwe twasindika otukiikirira mu parliament yandibadde ayisamu kana akadde kubanga waliwo abagamba tulina 15% abali bagamba tulina meka ndowooza kana akadde tewali ensonga lwaki tukweka endagaano ezo that's why kiri kyenatwogeddeko nti endagaano zino zakolebwa zitya tetutuuka akaseera nga bagamba nti ate endagaano tugenda kuvamu ffe nga tufunyeko mu kifo ky'okufuna ekisambi tugenda genda n'amayembe akwebyo byonna bye munnyonnyodde mbadde kyengezaako okwanukula kyekiri kyogambye nti wakiri munnayuganda naye asobola okuba nga afuna emirimu mu nteekateeka zino kisobola otuyambako okuba nga tukola ki nga twezimba naffe tuve mu bwavu kaakati Uganda bwebanga emigabo gy'erina mu nteekateeka zino zombi emigabo gya wansi nnyo tewali ngeri gy'ogenda kusuubira abantu baffe kutuula ku mmeeza ku dictatinga nti bannayuganda bannaffe nabo bafune emirimu gy'okuntiko rather kiyinza okusigala ng'ekya bulijjo abeetoolodde awo bajja kuba nga bayambako kola gino emirimu gya bulijjo mugimanyi cleaning twagala kusima binnya kaakati ate abafumbi ate bakoze eki naye oyinza n'okwekanga nga ne ba suppliers ab'ebintu ebyenkizo ebyetaagisibwa nga bali eri abalina shares ennyingi be balina higher say over ffe bannayuganda so kakati ekintu kino eno ogambye nti mukama atuyambye ereme kuba kasi rather ebere blessing naye byonna bya Katonda byonna byakusaba wetuuse kati kubanga ekisookera ddala endagaano zikolebwa naye oyinza okumanya omutwe gw'endagaano wabawo wansi wano obuwaayiro obukwakuliza obulala bw'otakoze eki bw'otannyonnyoddwa so kakati bino byonna okuba mu ngalo tukube mu ngalo 2025 anaatera okutuuka yes ampozi tujja kuba ne pride eri eya ne mu Uganda wavaayo amafuta naye bwe kibanga emigabo twagiryamu ddasumbuusa buli muntu agulye munne tetunatuuka waawo ate nedda twandibadde watunula ensi ezirimu amafuta bannaffe aba Libya Nigeria ekintu kyabatabukako kubanga nabo kyalinga ffe bwe twalaba nti bazuula amafuta mu Albert Aineri
bw'ogenda ekikuube Hoima olaba nga bwakyukira ddala enguudo zikoleddwa olw'okuba nti baagala okutambuza ebintu ebyamangu mangu naye ate ekiri eri bwaba nga waliwo scramble omuntu omu aba nga yeefunza amafuta n'agamba amafuta gange abe Nigeria sabe ne Uganda amafuta gange ane wano ga government muntu omu government kyabafuukiramu ate oba olyawo tulinze singa gabadde gaffe twandikedde nga n'ebidomola ne tusena anti ga government kanabo kyabafuukira ekizibu Libya Nigeria nefuuka oba olyawo kasi n'okutuuka olwaleero ensonga z'amafuta 2025 Katonda tagananga kokolera muntu enteekateeka gy'obobaze mu kyoba oleese n'engeri gy'okibazeemu yebeera ekisajja kikulu y'amafuta go in fact gali galabwa dda ku mirembe gy'abaamini bwetera kuba kati jjajja yakitaddemu amaanyi era tumwebaza titugenda ganyula amafuta gano n'ensi okulaba nate nga etambulako mubeera waliwo enjawulo wakati w'okulaba n'okuzuula anti kati era omala kulaba era n'ozuula kati jjajja n'azuula kati yazwa nagamba galina okuvaayo gali wano mu kyo nja kusaba nga bwe watandise nakyo nti omuntu wa wansi anaafuniramu wa oba omuntu wa wansi agenda ganyulwamu ki kyekiseera amafuta gano bagagenda okusimibwa gakole ekyo ekiri mu ndagano nti infrastructures zaffe amalwaliro gateekeddwa okuzimbibwa ku mafuta gano enguudo zirina okuba nga zikolebwa ku mafuta gano okulaba nti amalwaliro tegaggwamu ddagala ndowooza ffe bannansi ne bannayuganda we tugenda okufuniramu waba don't expect nti muntu bagenda kujja bakuwa ensimbi mu nsawo ebintu ebigenda okuba nga biyamba omuntu wa wansi infrastructure amalwaliro gatambula gatya amasomero gatambula gatya twagala kuddamu okuwulira mbeera ebaddewo nti abasawo beekalakaasiza nga tufunye ekintu oba oli ekiyinza okutupushingako mu nsonga y'ebyenfuna ndowooza keekadde amafuta go tugakozese mu mbeera egwanidde nganze omuntu wa wansi nti ngenda kuyita ku luguudo ngenda bitundu by'Amasaka saagala kusanga mwala nga gusaze guteekeddwa okuba nga gukoleddwa bulungi agenda ebuusiya naye atambule bulungi atata amukutambula agendeyo nga alina abantu gye bagenda okumujjanjabira ndowooza awo munansi wajja okuganyulwa tugasuubiramu kingi kubanga nze naye buli kyogerwako paka amafuta gaffe tunatandika okugasima bino bijja kukolebwa tunatandika okutunda ku mafuta gaffe kino kijja kukolebwa tusuubira bingi nnyo nti we are over ambitious ku mafuta gano ge tusuubira okubanga tusima buli kimu tuterekedde mafuta 225 kuba kugaye tuyinza otutuukayo ng'olwedde oba oliawo n'akatale ak'amafuta nenga amafuta mwegali ekyo nakyo kibuuza ate baali badde bazimba bino byonna nga tegaliiyo bulijjo tebatunda ku ludi tebatandika kutunda tebatundangako ku mafuta kyakwebuuza ne bagoli no balikoze bukozi erya pipeline lya mudumu ebagoli bakoze by the way lya kutambuza ligenda kutambula bagenda connectinga batya okuva gye gali Hoima batambuza omudumu ogwo paka Tanga president wamulengera ng'ali ne president w'eggwanga lya Tanzania Monaffe Suluhu naye bwe yajja kuno era endagaano zibaali basaako emikono zaali za ntambuza y'amafuta eno pipeline ekyobugagga kye tukyasinga okuba nakyo mu Uganda kiri ekyo mateeka buli mbeera ebeera eguddewo wano ababaka baffe bali so quick ati tukoze tutya okubaga etteeka erigenda okulungamya kino na kino naye tuyina obulwadde bw'ekintu kye bayita implementation okukwasisa oba okuteekesa mu nkola ekyo kye kikyasinza okutulwaza wano eno in fact tulina ku oxygen bwe kituuka ku implementation so saagala abantu abeetoolodde awo batandike okucacyanca etteeka lyakoleddwa but rather balina kusaba busabi nti abantu bano eno abagenda okuba nga bavunaanyizibwa ku compensations zaabwe babe n'emitima emisaasize Faruku ebirowoozo byonna byowadde birungi amafuta gaffe malwaliro wabeeyo eddagala buli kimu enguudo bikoze bitya but it all depends ku tetumanyi nsonga lwaki paka kati ababaka bagamba bo tebalabanga ku ndagaano tebamanyi buwaayiro bulimu kwekangabiriza kati anti oyinza okwekanga nga ensimbi oba oliawo ze baatuwola nnyingi obanga abatukwasizaako ku nteekateeka eno eddimu lye bakola ddene nga tugenda kwetaagisa okubawanga ssente ate tubateeke ne mu kintu babeeko n'endala ze bakola ki ze bakuŋŋaanya okugjayo saagala twerabire nti ekintu kinene mu Uganda kati kipya ndowooza gwali mwaka gwa 2 meka we bateekawo awo koosi y'amafuta abaana batandika okusoma awo basobole okuba nga wakiri bafuna ku skills okufuna skills kyawukana ku kuba ne experience omuntu afunye skill mu kintu wagenda okunywerera nti na experience byabayonoonye obeera tobala so kakati kitegeeza nti by all means tuyina bannaffe banene abagenda tukwatanga ku mukono bagambe nti kino na kino ekyewuunyisa ku mukono batukwatako mu mutima ki amafuta agagenda okufuluma eggwanga
gagende gakolebweko ate galyoke gadde ezo costs zonna eziri awo impitirivu nnyo ze tutanaba kubanga tukola ki nga tutulunga anti mu kutendeka abayizi kyebava bakusala cost ezo nti waliwo ne institute number Oil and Petroleum Institute Kigumba abamu bagenda batandikira bweru ne bajja ne makeera esomesa kati Oil and Petroleum course nga course okusomesa kyawukana mu kukwata ate bali basomesa boloza basoma ki ati bakuwa skill egenda okudrillinga egenda okukola exploration n'entambuza yonna ey'amafuta kyebaba bagenda okubanga bakola ki olaba enteekateeka ya skilling awo Shayuli ndowooza ne boy Shayuli kati mwe tukolera wamu abamu ku basomesa abajja okusomesa okukola ebintu ate ebyabwe bye bakozesa anti kino kiriko practical skill kati kyengezaako okugamba kyekiri mpozi ng'ogamba nti waliwo basomesa abaana possibility weri nti abaana tebalina experience nti ate ababasomesa be bateeka okukwata mu kintu tebava basalawo ekyo kukendeeza cost of importing omuntu agenda okuva eweru ajje akikolere that is why batwala abaana bano abasookera ddala cohort eyasooka negenda essomero eri kati ne bavaayo ne bakomawo ne bazimba ettendekero lyennyini erigenda okuba nga lisomesa skiri y'emu bano bagendanga bali okubenchmarkinga babere nga bakisomera ddala wo lwennyini kyomu kyagenda okujja eri kyagenda okukola kino nti mu kyo afuna skiru yennyini eri practical kyogereko Faruku kiringanga okiringanga mwami Charles James Senkubuge general manager waffe bwayinza okugamba ati noonya kirina agenda okirininga studio oba okifuna tasobola kugenda najja muntu busitema atayinaako ka idea aba ayina kufuna ono wakiri ayinako ku knowledge eya camera eya cable nkoze ntya wano nkikutte ntya okubanga nkirininga oba okifuna nti abaana baffe baneyo tetuganye batendekebwako naye bayinza okomekereza ng'olwokuba bayinako ka knowledge nga bayina kubeerawo baweereze buneeno obuntuntu buneeno obulalalala kwebuliza buliza omwo titwatendeka abantu naye nga mazima gali nti sectors eza gavumenti ezisinga obungi bwogenda bakusaba experience wakiri ya myaka 7 mu kintu kyogenda okukola that is an assumption anyway actually bw'otunuulira pipeline egenda okutambuza amafuta biggest percentage ya pipeline eri mu ggwanga erya Tanzania ekama akabonero akalaga nti olugendo oluwanvu ekama akabonero nzire ku kibuuzo kyo kyewagambye nti tugenda kukifunamu nnyo nga ebirowoozo byaffe nga bigoredde nnyo ku mafuta ekabonero akamu akalaga akoolekaako okungulu nti nekunaba kusasula abantu bagenda kubanga baliirirwa abagenda okusinga okubanga bafunamu bebanansi munda mu ggwanga erya Tanzania and bwetudda ku nsonga ya labor olunaku olwaleero ndowooza that's why ffe tufulumya bufulumya singa tubadde ne labor emala okusobola okubanga twekolera ku byaffe ne equipments ezimala okusobola okwesimira amafuta ndowooza twandibadde tukigwanirwamu nnyo tulimba bino byonna byonna olwokuba nti contract zigenda maaso percentage yaffe liruddawa lwakino kiribwa ekiti olw'ensonga nti equipments zaffe zisobola okusima amafuta zikyali za kibogwe sina kindi n'okubanga teziriiwo that's why bagenda eri bagaffe tugenda kusima batwale eri basengejo okumpi owoolyawo ne cost ezigenda okubanga basobola okusinzira okutambuza amafuta gye ziri ekirala experience kintu kikulu nnyo naddala mulimu guno era nga yomwogedde naye twebuuze nti Uganda tulina bameka balina experience mu kusima amafuta basoma era situkigaana naye bali bameka kulina eddimu kubanga naye nga all in all bano Uganda tubeere bagumu kino ekintu kyaffe era tugenda kukifunamu oba tutya eja tasobola tudisappointing. Faruku nze sinaba kuguma wano bulijjo tubadde nga tugamba nti amabanja gatuuse wano nga batugamba muguma amafuta gajja kati amafuta already galiko ebbanja galina okusasula ebbanja erya Uganda wano wetugamba kati gobadde essuubi olina mu infrastructure wano nawali actually by the way so ndio kati ekikulu kya byonna gana amafuta era bannayuganda batunuulidde n'ensimbi zigenda okuva mu mafuta ezirina okulaga si za muntu buntu zigenda kuyamba abantu bawansi nga bayita mu infrastructures omuntu wa wansi yaliwa yenze ebisinga nga tebikutuukako nga ki olabye nkabaki ng'oluguudo olukutwala ekasi lulungi naye anyway kimu kyokka kyetwandibadde tusuubira mu mafuta gano singa gabadde gagenda kutuyamba nnyo kuyambako ku creatinga mirimu giwerawo ate emirimu egyegasa singa munnayuganda agenda okukola wakiri mu mafuta gano asobola okuba nga wakiri asobola okufuna kale katugambe ekitone nnyo $5,000 ensimbi ezo zibeera zisobola okuyambako gwe kennyini ne weetetenkanyiza okukola ekirala naye bwe tugamba nti gavumenti yegenda okuŋŋaanya ssente ate yeebeeko ne weeteeka nze ndabanga ekintu kino eno
tulina okuguma tukimanyire nga bukyali nti n'amafuta gazze yes weegali naye okugateekamu ennyo essuubi ebyo byowulira ng'omuntu pressure zimukuba nedda naawe ekumala mu bantu naye essuubi singa kibadde kyaffe wano Uganda togyesiga njesiga tuyinamba kwa palamenti yakukiikirira mwesiga ekuteesereza tebikiririzaawo olaba bakkaanyizza jjo olaba olunaku olwajja olwokuna ebbiiro nalina kubanga eyita lunaku lwakusatu ne balimu okukkaanya ku bwairo mu akawairo 36 37 46 okuli compensation okuli ebbeeyi y'amafuta n'ensonga ey'obutonde bw'ensi ewagenda okubanga wayita emidumu gino ebintu ebiri bagenda bikuuma batya okulabika nti tebyonooneka kuba tebagenda simanga basima oluguudo lweka oba olutwala guno mudumu gwe basima gulina okubanga basimya ekintu nga kiwanvu okulaba nti batambuza nebbanga naye ne bakkaanya bonna chief whip leader of opposition bali badde basaawo embeera enzibu ennyo obaolyawo naye olwokuba nti bonna bakkaanyiza ne bagamba nti mutubuulidde okujjawo nga mumudeviate nze ne muva ku kyemutugambye wewajja okuba obuzibu naye babanga bakkaanyiza bonna then those we give them benefit of doubt tuba trusting for this time now nga wetulinda obaolyawo ekyaliyo amabaga amalala bayira wagalina okujja eno yasoose kati kigenda okujja bagenda kutundira ebbeeyi y'amafuta yennyini okuva 28 tukola ki kati ndowooza kyotegedde amafuta okusima amafuta si kuzimba akasiisira k'ebusiya njogera ku mabago sebo njogera ku mabago agandibadde nga ssaawa zino mateeka agawedde emirimu naye kaakati ssaawa zino twandiba ababaka baddeko ani supplier w'ebyuma ebigenda okukola bwe biti abani abagenda okukola eno bane naye ate kaakati ssaawa zino tukyali ku mabago okuva mu 28 waliwo eyaŋŋambye mbu yagula uniti y'amasannyalaze ennusu 9 mwe mugigula sente mmeka kisinziira ebyo byonna mbyogera njagala kugeraageranya amasannyalaze bannange ku mafuta Uganda okusinziira nga bwe tuyimiridde n'ebyamasannyalaze ssaawa zino eno munnayuganda yandibadde agula uniti nnusu 9 nga tulina n'obusobozi obugabira abantu abalala amasannyalaze ekyo mukifuna tulina obusobozi obudistributing amasannyalaze ebweru wa Uganda naye ng'akadde kano waliwo munnayuganda uniti agigula nnusu 9 so kakati bwe kibanga ekyamasannyalaze kye tulinawo at hand bwe kityo bwe kiri nga kikyatunyiga bannange tuli bantu essuubi ery'okugamba nti amafuta ye mununuza jja lyo libeera livaawa kino olwedde ekiriwo kino so what is your concern yange weeri we wano ababaka ba palamenti ekisookera ddala nga bannayuganda okutwaliza awamu essuubi eryawamu nze ebiseera ebisinga terinkolera ffenna bannayuganda okugamba twenyweze tulinde gavumenti ereeta ssente no ababaka ba palamenti bakole bino wammanga bakakase nti mu nteekateeka zino ez'amafuta bannayuganda balina emirimu ku bifo ebyokumwanjo so si kirininga kufumba kyayi nakola birala kati gwe mu bago sofa nkubuulidde obuwaire obulimu compensation ensonga ey'obutonde bw'ensi n'ensonga eya emiwendo kamwe ekyo kyotakkanya no alisa obusatu obwayisiddwa olunaku olwajjo 36 37 na 46 so fo bwe bubadde buliko nnyo kalumanyo era nti bakkaanyiza chief whip minister wa energy n'abalala ne bakkaanya gwe obuzibu obwo buli ludda wamu kale mu ekyo mwobwo bwokka obusatu obwasoose nga tebakuleeta mabago malala gano agenda okutunuulira ebbeeyi ennyini ey'amafuta kubanga biwandiko olina okubanga osoma ensonga z'amafuta n'obitegeera bulungi otherwise ojja sigala nga you're doubting Thomas all the time. Natandise nkugamba nti Uganda tuli so rich wetuka kukola amateeka obuzibu bwe bugira ku nkwasiso oba implementation. Obuwayiro obwo bonna obolyawo tebuliko buzibu naye abagenda okuteekesa ekintu mu nkola bagenda kikola batya omala tubadde mu bitundu ebyenjawulo gye bajja okuyisa projects za gavumenti naye nga weesanga mulimu abaana be bakompasetinga ebyana ne babireka ani akumanyi bw'aba gyali kwata ssente ono omulala atasobola kwerwanako ne bakola ki ne bamuleka nti singa kibeera kikoleddwa fairly then wagenda kuba nga tewali buzibu nga n'omunaku naye ali covered. That is where my concern is. Nti byonna birungi naye bwe kinatuuka mu kubikwasisa bigenda kuteekebwa mu nkola in a fair way nga we biteekeddwa okubanga bitambula awo we wali obuzibu kubanga ne compensation zino zonna azetuzenga tutambuliramu ku projects oba mu sectors ez'enjawulo zonna birambikiddwa bulungi nnyo mu mateeka naye nga kakati obuzibu buba nti bwe batuuka ku ground basooka kupimamu ono tumuwe mmeka n'oli tukole tutya n'ono tukole tutya. Olaba amafuta bwe gazuulwa eyo abantu baagenda ne bagulayo plots ez'enjawulo ne bagula n'ettaka naye it is about government value. Government ina value waayo era yagenda n'agamba nti gwe tucompensating ekyenkanawo abantu abaali bacompensatingiddwa already
by the way kigenda bayambako by this enogonde yayisiddwa balina okudamba 15% ku ttaka lyabwe already baali babacompensating nga dda bagenda bongera ne ssente ndowooza olaba kati kyekitandikiddeko nti mu bantu bagenda kubaako ekyebafuna naye mpozi weebuze nti ono yafunawo atya wano no 15% it's annual okusinza ku ttaka lyo ne value gyerigenda nga liappreciatingamu buli mwaka bajja 15%. Kati olaba ndowooza omuntu oba afunamu era nga bwe kiri mu bitundu wayita enguudo mu ggwanga ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'enguudo ekya UNRA kisasula abantu kati obuzibu we bubeera nti awo woli ebiwandiiko bifaana bitya ofunawo otya ofunawo mu ngeri ya mankwetu oba nedda ekyalo eky'ebbeeyi y'amafuta tosobola kugerekera tosobola batugamba kyotanalya tokyesunga nti kana akade tosobola gereka bbeeyi y'amafuta egenda kutambula etya ndowooza tulina ababaka batukiikirira mu palamenti yaffe tubeesiga ensonga lwaki wabalonda kekadde tubakwasa eddimu omugambe nti omubaka wange yegwese wungu nti njagala ebbeeyi y'amafuta ebeere ng'etambula bweti singa gana bagasimiddwa twagala ensonga y'okubanga abantu bakompensating ebeere ng'etunula bweti otherwise kyo kiri kyatambula dda wamba tute speedi akadde kano nga bakyanoonya na company zigenda kusima anti waliwo eŋŋambidde nti kana akadde baba total waliwo endala ndowooza eva mu ggwanga lya Austria bakyabanoonya bunoonya kubanga bidding process n'okuwa obuwi nti company yegenda okubanga esima amafuta nayo si nnyangu batunula ebintu nga bingi nnyo balina okubanga baga nti ono kale fine atuukiridde positoka temunaba kuba mu company nga yabannayuganda nti bagiwadde nti eno it's a locally owned company zino zetwogerako zi multinational Total is a multinational company so far yebadde eriko nnyo Sinoko na multinational company ekyo kyenkugambye ekyotanalya kati awo oba oli awo nawo betereze nafinga betereze kati tegedde omulamu wennyini tujjawo bakawuna bwe tudda tugatunira ate ensonga endala esambudde mawulire naye nga amafuta geego bye byakanyiziddwako olunaku olwajjo mu bbaga eryayisiddwa katudde katuno nnyo oluvannyuma lw'obakawuna nga bwe zitambula bwe tuzigamba naye noyongera okufuna analysis ey'eggwanga lyo yegala eggwanga lyo beera patriotic wano we tulaga simanyi we tujja kubanga tukiyitako naye tujja kiyitako tubeere nga tulina essuubi yagala eggwanga lyo tobeera nga bu evoli negative kubigenda maaso mu ggwanga lyo tubeere n'omutima ogwagaliza ogwagala ebintu ebikolebwa mu ggwanga lyamu buli lwobanga n'emikwano gye tomala mu bantu ssuubi kukeera kuba malamu tegajja kujja tegajja kukola gatya naye byoyogera tebiri patriotic nga tebakubuulira bunafu bwo nga buli we bajja hagwe awamaani oddukanga kubanga kati gavumenti yaffe olengera ekyo kyakulaze yedvote egenda maaso ehoima mu Albertine nga bwe kitambula bwe kito so far kyebakatuukako airport gyebazimba enguudo zebazimbye infrastructure kati omuntu wawansi wetufuniramu nga kati awo agenda okusupplyinga ebintu bwe bite ebikozesebwa essaawa eno olindi batandika dde okubanga babidinga bafuna ebintu ebyenjawulo tegenda atandika naye olredi waliwo alina kyafunyeeko mu ntandikwa abasupplyinga abakozi emmere abakola ebintu ebyenjawulo abalinaanye awo ehoima balina olredi bo kyebafunye mu nteekateeka eno ey'amafuta oba oli awo nti nabiri abiri mu etaano tannatuuka naye ye alina kyakutteko abalinawo ettaka abalinawo ebibanja ebyenjawulo zenguudo ezikolebwa ezo n'enteekateeka yonna nga okutuuka olwaleero sofa balinga ku bitundu 5-7 kati runway egenda okubanga etambulizibwako ennyonyi ezigenda okubanga zitonnya wali eri ebintu ebyenjawulo oba oli awo tubeere twagaleko ekimu waakiri kale tubyagadde ebintu tubyagala naye just concern yange webadde nti kakati olaba development eyo yonna eri awo weebuuza nti gavumenti ya Uganda etaddeko kyenkana kitya ani omulala ataddeko nga tonnaba kuvaayo kugamba nti kino kyonna kyange ngenda kusharinga keeki ogiteeka ku mmeeza n'omanya kitundu kyenkana kitya ekya dadi ekya mami ekyani mulirwana bikoze bitya so kakati ebyo byonna tulina okubirowooza otherwise bwe tugamba nti ate era gavumenti ebeera n'emikono egigiyambako okukola ebintu ebyo gavumenti eyinza okuba nga yakola yo nga yo naye ng'era erina we yatuuka ne yeewola ensimbi nga bano yabagamba bugambi tuwole ssente naye nga mu prosesi y'okwewola bagenda kuziteekaawo kakati obuzibu we bujjira wano mu kwewola gavumenti eba etaddeyo musingo ki ebiseera ebisinga ossaayo poloti naye ng'ensimbi zogenza okwewola za kusasula tushoni wa mwana oba okifuna nti bwe ziremererwa okudda oli tagenda kudduka kusomera gyeyo tushoni
abamu agenda kujja atwale ettaka. So kakati ebyo byonna birungi bikoleddwa gavumenti, naye ku bukwakkulizo ki ku ndagaano okutegeeragana nga kuyimiridde kutya, tujja kumenyeka nnyo oba bannayuganda ate bajja kumenyeka nnyo oba oliawo kyobadde oyita patriotism kibaveemu. Singa kubanga abasinga obungi bwe tubateekamu essuubi nti ekintu kyafa 100%, bajja kuba basuubira bingi nnyo, naye bw'amanya nti waliyo abantu abalala ba shareholders mu kintu kino, ekitono ky'onaamuwa kyagenda okugumira atambuza obulamu. Honestly. Anyhow, kale yentembo kateeke eyo tulinde ate amabaga amalala agenda okuba gajja mu parliament akadde konna okuyisibwa, naye nga sofa eryali liko kalumanywero okuliisa ne babanga bakayinza kirungi tubawe essuubi ne benefit of doubt nti tubeere nga tukisuubiramu oba olyawo ekisingako awo n'enteekateeka yonna kuba awo ndowooza bayisizaawo awo. Actually abaka wa parliament ku luno nalabye nga balina eddoboozi erimu nga ku mundi ogwasooka nga buli omu agamba nti tusooke tumale okwetegereza oba oliawo twandisuubidde nti oba ekibiina ekiri buyinza kivayo n'eddoboozi erya yes naye mu kusooka basoose kukigaana okuddamu okulaba nate nga bazza ensonga eyo ne bagikubaganyako ebirowoozo. Ndowooza tusuubire essuubi nti kijja kuvaamu kirungi mu nteekateeka ezigenda maaso kuba ne bannayuganda kye beetaaga kye twalinda obwedda tekyayinza kudda mabega akanaakadde. Newankubadde tuli baavu ng'ebintu ebimu tetwesobola kubanga tubyetuusaako, kati abakulembeze baffe mu sectors ez'enjawulo kye bayinza otukolera ffe nga bannayuganda okulaba nti naffe tweyongera okuvaayo okwezimba oba okwenyweza, balina okumakinganga sure nti wano ku front balayininga nnyo up bannayuganda okubanga be bagenda okufuna emirimu, kubanga waneno mu Uganda ekikyasinza okututawaanya y'ensonga y'okuba nti emirimu tetuyina oba emirimu egiriwo abavubuka balowooza nti girina kyekisobola kukola ki kubayamba. Y'ensonga lwaki buli lunaku olaba abavubuka nga bafuluma okugenda ebweru w'eggwanga okukola ate nga kyewuunyisa nti aganye waneno okusiimuula naye ng'eri agenda kukola ki agenda asiimuule. So bannaffe ndowooza otegedde lwaki jjajja agamba abantu basome sciences. Kati abavuga ebimotoka byonna ndowooza si bazungu abasomba omusenyu abakola kibayita local content. Abazungu banafu biba bijja local content akugambye nti bano abannayuganda obawadde kyenkanawa kubanga bakugamba n'okugamba nti mu ndagaano ze bakola okuwa zi companies ziba zizimba oba zigenda okudrillinga amafuta olina okuba nga olina percentage of local content. Local content ng'abantu bawano ndowooza okitegedde tukiveeko ekyo tugende ku nsonga endala. N'abamawanga amalala kati abafuna obutuuze nga weebali nga batutte simanyi oba batwala bbanga ki oba likyali defined oba oliawo nga naye afuuse mutuuze. Kati abachina abajja waneno omwaka gwa 2010 nabo batuuze, abayindi nabo batuuze, tulina abasudani batuuze, tulina bannaffe abava Sudani Congo wa bonna batuuze. Kati bano abantu bonna betwogerako abatuuze mu Uganda bwe bazikola bwe bati bwe baziyoola ne bazizza ewaabwe mu mawanga. Tugambye local content. Anyway, tweyongereyo mu ggwanga lya Bungereza ensonga ya Christmas party erabika nga eyongedde okutabukira Ssaabaminisita munaffe Boris Johnson. Ebintu bitabukidde olunaku lwajjo baazudde nti bwe bagenda mu tier 3 eya lockdown eryata abamu kwa minisita be abagenda maaso ne bakola akabaga oba olya nga kati oboola ate ebiragiro bya COVID-19 abamu balekulidde abamu bataddeko akasito. Ssaabaminisita ono annyonnyole lwaki embaga yagenda maaso ya Christmas ng'ennaku z'omwezi 18 Desemba omwaka oguwedde tebivudde neeyo, naye agambye kateekawo okunoonyereza okw'enjawulo akakase. Waliwo Doyle yali sekretale w'abyamawulire mukadde ako avuddeyo n'agamba nti baagaba n'ebirabo bakola ne pati ez'enjawulo abantu bakuŋŋaana nga bangi naye ng'ate baali maka ga Ssaabaminisita oba ofiisa Ssaabaminisita mu street eyo 10 ekyentongedde okuba nga kitabangula n'okuteeta obutakkaanya mu kukwasa ebiragiro bya COVID-19. Ate yo mu ggwanga erya Isirayiri ogenda kubanga olaga PCR test okusobola okuweebwa ate ekiwandiiko oba olukusa okwetaba mu bantu abalala. Very soon minisita w'ebyobulamu eruyi eyo ayina ekirowoozo ateekateeka okugaana abantu abatali bageme okwetaba mu bantu abalala. Bino byonna akasatira akabireeseewo ke ka variant eya Omicron. Omicron muganga erya Isirayiri jjukira nti yo yazuulwa dda era bakyagenda mu maaso n'okubanga bafuna abalwadde abalina variant eno kyenkana buli lunaku. So kakati agamba nti abantu abaganye okubanga bagemebwa paka ssaawa zino tebalina nsonga gye basobola kumuwa esobola kumumatiza. N'olwekyo mu bbanga eritali lyawala wakutandika obbakomako okwetaba mu bantu abalala.
Bwetugendako mu ggwanga erya China nate abakulembeze mu ggwanga eribavuddeyo ne balaga obutalumativu eri amawanga ag'enjawulo naddala abakungu abazize enteekateeka za emizannyo gya Olympics egigenda okubeera munda mu ggwanga eryo omwezi ogwokubiri. Amawanga ag'enjawulo okuli eggwanga lya America, Bungereza, Australia sakati ne Canada bavuye ne bagamba nti China ekoze kyamaanyi naddala ku nsonga z'okulinyirira eddembe ly'obuntu tebasobola kwetaba ku mizannyo egy'enjawulo egigenda okubeerayo mu mwezi ogwokubiri. Newankubadde ddyo eggwanga lya China ligamba nti ensonga zino bazitaddemu ebyobufuzi nga ensonga lwaki bavuddeyo okusobola okulaba nga bavaayo n'eddoboozi ery'omwanguka ku nsonga eyo. Newankubadde abakungu mu mawanga ago bagambye nti bagenda kwetaba mizannyo egyo wabula bo abazannyi babakkiriza okusobola okulaba nga beetaba mu nteekateeka ezigenda mu maaso. China eno bagivunaana okuba nate ng'erinyiridde nnyo eddembe ly'obuntu mu bitundu bya Hong Kong naddala ku nsonga ya freedom eri bannaffe bannabyabufuzi ate bakomawo okwo bagamba nti bakola kyamaanyi nnyo mu kusanya obulamu bw'abayisiraamu munda mu ggwanga eryo era mu mbeera y'emu ebigenza okubeerawo nga n'akakyala akakubika tenisi akamanyiddwa nga Peng Shuai kavudde ne kagamba nti muli waliyo minisita munda mu ggwanga eryo oba omukungu mu gavumenti mu ggwanga eya China yagenda maaso n'akatunuuza mu Mugazastan ebyo ne bene bwe bigatta ku bakulembeze bali okusobola okulaba nate nga bateekawo omuzinzi obuteetaba mu mizannyo egyo. Mu ggwanga erya Kenya tugenda kulaba vidiyo eno yabadde viral nnyo abafulumizza abapoliisi naye bagaye we are the bad ones abakabi bakwata ku bbeere zaabwe bagaa nti tufulumye naye mugenda kutugwako anti ba trainings ne bafuluma. Katulengere embeera y'abannaffe abapoliisi kubanga akatambi kano bakavumiridde nnyo bagamba nti poliisi y'e Kenya yesinga okubeera bruto enkwasa gye bakwasaamu ebiragiro eri bannansi naye kaakati bano bafulumira gaa nti mutwetegekedde mwetegeke baba Maisha tunawakilisha hii nini? Red Beret tunakuja nje kati nini? Ili hawa ni wale wazii wale baba ini squad 26 bebo besunga kumenya abantu bubedo nga bagamba natulaba nga tuzze naye tekikkirizibwa ekyo ndowooza. Abasirikale nabo bantu eyo excitement nga nawe wali otikkirwa ojjukira obubanyi bwe wakola akati nabo wabawo omuntu ayingira ekintu ng'akyaka nedda eyo celebration sikikkiriza ekyo ekyoga balina bebesinga oyo foya tunafanya bikoze bityanga ng'ogamba abantu nedda tekikkirizibwa ekyo era akulira police mu ggwanga ery'e Kenya mu kitongole kya General Service Unit avuddeyo n'agamba nti ekyo kikyamu kubanga abo boogera ebyo naye mu ggwanga erya Kenya ku lwokubiri omupoliisi yadde yakakuba mukyala we n'abantu 5 bano bafulumye kuna nga bagamba ebintu bwe bityo bagamba tufanya ebyo badde boogera mu Kiswahili whatever kubanga ngugambye alipoota ziwandiikiddwa ku poliisi y'e Kenya mu kutulugunya abantu kati oli bw'alengera akatambi ako era onaga mutusonyiwa olw'ekyo ekyakoleddwa naye akatambi kaddeko oleka nti tuzze mutulinde mutwerinde ekutibona eddembe ly'abantu okugenda mu ggwanga erya Kenya ng'olengera akatambi bwe katyo ebitongole by'enjawulo bivudde ne bikavumirira ne poliisi neyo nga nti si standard gondi yaffe okuba nti abantu bayisa mu mbeera bwetyo. Actually nze ku lwange mu kyo singa bakikoze nga tibambadde engoye ziraga eggwanga lyabwe naddala ku nsonga z'ebyokwerinda oba olyawo kyandibadde ekitwala ng'ensonga ne bwe bavayo ne bafulumya amaloboozi begato nga bali mu ngoye eza gavumenti era ebyambalo ebiragira nti bo bateekeddwa okukuuma bantu ate bo ne bavaayo nga balaga nti kibanga bagamba nti kibabatendese kyekyo bazze kudestroyinga bulamu bw'abantu era kyandibadde nze ndowooza nga nze ku lwange kinkwatako nnyo singa Kenya tyafulumiza statement evumirira ensonga eyo ndowooza era n'ekyo tukyewole okuva mu ggwanga lyaffe ku mulirwano banneyiba naye n'abakulembeze ab'enjawulo nti ekintu ky'okola olunaku olwaliro naddala nga oli mu uniform weepika okola otya time ejja kutuuka oba akadde kajja kutuuka naye bakwateko so kitegeeza ki nti kyokola nga oli mu ngoye ez'eggwanga oba oyogerera ggwanga kino kyofulumya ne statement gy'okola oba oyogerera mu perspective ya ggwanga ekyo kitegeeza ki nti abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mulambika abantu biki ndowooza ne excitement eyo okuba nga bali ku mitimbagano naye yandibadde ndowooza etunulwamu oba olieba portions okuba nga bakola ekintu ekyo okusobola okulaba nga batiisatiisa eggwanga era akabonero okulanga ekabadde kalungi. Ekintu kye tuyita ethics kyabulira mu kye tuyita okufuna likes ku social media
nti bw'otunuulira emirimu egy'enjawulo abantu bangi nnyo bagenda mu maaso n'okumenya amateeka n'okumenya enneeyisa eteekeddwa okubanga gye beeyisaamu in the name of okufuna ki walengera mu covid abasawo kye baakola ojjukira abasawo abaali bagenda ku kooti abagenda nga bazina baali bannamateeka yes olaba kye baakola kyali kikyamu naye bagenda mu bintu bwe bityo ne bagamba profession genda ne standing procedure eya profession kyegamba bano bagenda beekutta obutambi naye nga ekyo kitegeeza waliwo n'abaana b'essomero nabo abali ku geeti y'essomero nga banywa omwenge ndowooza bali mu ggwanga erya Kenya kakati kye tuyita likes ku social media kigenda kinaazaawo gundi ethics eziteekeddwa okugoberera professionalism agenda abulira omwo bafanda abo singa babadde baleekanawe batyo nga tebali mu uniform ani yandibalabye anti kikole ngonga kyategeeza nti okuta uniform mwekitwala bintu according to oya mutwala naye nga according to him afuna likes kati kiringanga nange nyinza okutandika wano mu studio nekolawo akatiisa osanga bwe nkakolera tokakola social media teweyambula wano netulabe gundi kale katumulemu katulo nnyo bwe tudda tugenda kuba tugenda mu mawulire gaffe gano katujobaka buno katuno nnyo tukomawo